Sikutegera kiki ekigaanyi na Galubindi nabwenzirese za platinum rose gold nesimanyi bwe sigudde kati zimazeeko pulaani ate nga zaakajja kangi za $10,000. $10,000 bino kyali mu siteeke ekaabira $10,000 andi okaabira muganda wange nga za Galubindi gasinga nazitunze oba omanyi ddiri okugendako nogakale baana baddeko ki kandi nga babadde bayalamuza yayogedde dda kati simanyi zino bazimpadde ati simunayambe ojirwa akalobikako naye nga ziri era Serena yakusikaningibwa yakusikaninga anti tugenda mu kamera we tuva wano zino okudda anti Serena we are safe like that platinum rose gold anazambalira wazireete era tujja ziraba bazibye zigudde simanyi baziri ku mmeeza era bw'obeera ziri ku mmeeza waki ozijjawo zirekewo banyinizo bajje nina app ejja zifuna zigirako app ezinoonya ebinange ebintu nange mbadde wali nembuza beno neyo kamera kyetambula yokka nannyonnyola ekipi ekyaze mugamba ok kiri Kampala nange kati nkunyonnyola kya app ya Galubindi ogino simanyi bazitutte oba bazitutte bajja tunnyonnyola platinum rose gold abayimbi mwatuuka nti mwambala ebintu ebyebbeeyi ekufukako ekyo ate kati bw'otakyambaye mwagala mukyambaye nga tugenze bino ebyokuwambaza ng'oli mu nsaduuko ne bakunyiriza olaga wano ekikumba wano ku ground this is heaven yo earth is heaven so let's not live any other promise yejjana gye tulimu let's celebrate life now tukusaza wano ng'oyomba ku kyobudde bawaseera obudde ebivulu mutuvaayo mangu mwagala sula mu bisula because kuva edda twakubanga bino ebivulu tubikuba 24 hours nga bafans baclients bebakoowa buli omu yetwalabye n'agenda ewalala and there was not really no injury twalina kintu kimanyi kikoze kitya nebbomu we zakubanga erote nabala nga lo yajja dda nti ya midnight kyahappeninga within this time but siraba lwaki ffe abali eno mu Africa abataliko ebintu bya 9 to 5 buli omu talire gite enguudo zembi buli kimu kiri not on straight line muteekawo rules ate zinyigisa ennyo nga singa muziteekawo nga kino omugambye nti bwe mba ndiko GPS gyenfollowinga engamba bwe banvayo waka ku Serena ajja tuka mu 15 minutes bwe waliyo ekintu ekiri mu kkubo GPS neŋŋamba nti waliwo emmotoka egudde mu kkubo waliwo kino which Uganda doesn't have kubanga tulina ebinnya tulina bikyono ekirola avaayo so bantu basene tukikuba it's Africa ensi endala zikyakikola tetumanya ani yakireeta nekyo nabononye more talent more jobs abantu abamu bakola kiriwo from midnight to end omuntu yasise chipsize ezimu bakola kubanga mukoba obudde buweddeyo nenga abantu enjala egenda baluma leeta gye bagenda okunoonyeza ebyokulya so siraba lwaki babiggalawo tekyali tanyo effect bwe kyaliwo juzi ku battle did you see anybody get problems kikyali swift kyali okay it is somebody who came around natula ku law oba alinze kwawulizaako kajja ne tebanakamuwa so we need to switch that oyagala obudde babwongeze tukube paka we tukoyera waki ola ne bodoyibo gye tumanye eggalawo mangu ebibaala byonna kirabu bikimba 9 baba bamaze kati ate Uganda we tukikeesaamu n'ebiddula bikeesa as long as environment teri polluted by noise tufune venues eziri outer road Yogeze noyogera ku kyabba tofolo sikulabanga ani awangu wayimbira side 2 oli amu luzene mu luzimbe twafa mwafa mwebahani basafa fa batafa twamane tufa